Kabaka mulungi ekiseera kyonna era ekiseera kyonna Katonda waffe abeera mulungi. Yeebazibwe Mukama akukuumya ng'oli mulamu ate era yeebazibwe akutadde ku mpewo n'obeera nga osobola okutulaba olunaku olwaleero. Nsanyuse nnyo okubalaba bannaffe abali ku Facebook, abali ku YouTube eno Soul Church Healing Ministries International, amanya n'eddoboozi ndi omusumba Violet Kwagala Mwesigwa. Ndi musanyufu nnyo ate olunaku lwaleero kubanga Mukama alutuwadde nate okugabana ekigambo kya Katonda eyo mu nnyumba yo gy'oli, eyo ku mulimu gwo gy'oli gy'okolera. Yes, tuli mu kugaba tugenda gabana ekigambo kya Katonda butereevu era omusumba waffe David Mwesigwa mwali mu nnyumba. Ekyenjawulo ku lunaku lwaleero tugabana n'ebibuuzo. Wabaako ekibuuzo kye weebuuza mu karantiini ono nga kikusobedde, nakyo oyagala okumanya, wasomye Bayibuli ky'otategedde bulungi, oyagala okubuuza musumba ayongere okukunnyonnyola. Mukwano gwange okyasobola okusindika ekibuuzo kyo, tuli live tugenda kuba tukwanukula mu linnya erya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Saagala kukulwisaayo nnyo olw'ensonga nti musumba yeeteeseteese dda. Njagala twaniriza omusumba waffe, omusumba David Mwesigwa ayogereko gye tuli ate atubuulire ky'azze nakyo ku lwaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Sema omusumba David, tusanyusa okulaba nze wamu n'abatulaba. Haleluya, Mukama yeebazibwe nnyo. Musumba Viola neyanziza olw'obudde buno Katonda bw'atuwadde okuweereza. Amannya nze David Mwesigwa okuva ku Soul Touch Healing Ministries International. Tuzze kuweereza Katonda. We have come to serve God. Wamu nammwe. Together with you. Nze ne mukyala wange Violet Kwagala. I with my wife Violet Kwagala. Tuli basanyufu nnyo. We are so happy today. Kubanga Katonda atuwadde kiseera. Because God has given us a time. Okubeera nga mutulaba n'otuwuliriza. For you to watch and view us. Saagala genda wala nnyo. I don't want to go in details. Olwakadde. Just because we have limited time. Mulundi guli. Last time. Twasigaza ekibuuzo. We had a question that we stayed with. Ekikwatagana n'okuyitibwa. That was concerning the calling. Naye ne tutakimalayo. But we never completed it. Olwakadde. Just because of time. Kubanga kigazi nnyo. Because it's so wide. Naye okuyitibwa kintu kikulu nnyo. But the calling is so great. Era kirimu n'ebigendererwa bya Katonda. And it has many purposes of God. Katonda takuyita. God never calls you. Okujjako ng'akuyinako ekigendererwa. Unless he has a purpose upon your life. Waliwo mission. There is a mission. Katonda gyakozesa. What the Lord uses. Okuyita omuntu. To call someone. Asobola okugituukiriza. To fulfill it. Mission Katonda gyakuyitira. The mission that God calls you for. Obe kigendererwa Katonda kyakuyitira. Or the purpose that the Lord calls you for. Shiva batch packaging. It is packaged. Okuva mu ggulu. From heaven. Kyangu nnyo. It is very easy. Okubeera nga gwe gwe baayita. To be that you that was called. Oluusi tomanyi. Sometimes you may not know. Nenga Katonda yakuyita. But the Lord has called you. Yakulonda. He has chosen you. Yakumanya. He has known you. Era buli eyayitibwa. And whoever was called. Katonda kiyamuyitira. What the Lord called him for. Kiwandikiddwa ku. It is written upon your life. Katonda atusubira kituukiriza. God expects us to fulfill it. Naye tuyina emitendera mwe tuyita. But we have some steps to take. Twetaagayo okumanya. We need to know. Twetaagayo n'okutegeera. And we need understanding. Okuva eri Katonda. From God. Katugeze olwaleero. Let us try to give an example today. Mu kitabo kya Yeremia. Let us start from the book of Jeremiah. Esuula esooka. Chapter 1. Okutandika ne layini eyookuna. From verse 4. Agamba bw'ati. He says this. Nti awo ekigambo kya Mukama ne kinzijira. And the word of the Lord came unto me. Nti bwe nalinga sinnakubumba mu lubuto nakumanya. Before I formed you in the mother's womb I knew you. Era nga tonnava mu lubuto. And before you were out of your mother's womb. Nakutukuza. I sanctified you. Utaddewo okuba nabbi. I've set you apart to be a prophet unto nations. Nga tonnabeera mu lubuto. Before you were in your mother's womb. Katonda yakumanya. God knew you. Teyakoma awo. He never ended there. Nakutukuza. And he sanctified you. Waliwo ekyewuunyisa. There is something amazing here. Katonda atukuza Yeremia. God sanctifies Jeremiah. Nga tannaba kubeera mu lubuto. Before he was in his mother's womb. Obutukuvu. Righteousness. N'obutuukirivu. And holiness. Tubunoonya nga tutuuse ku nsi. We seek it when we reach on earth. Naye abasinga bwatuweebwa tetunnabeera mu lubuto. But most of us it was given to us before we were. Olaba otya okwagala okwo. How really do you see such a kind of love? How it is so special to us. Before in your mother's womb. God knew you. And called you. And sanctified you. And he put you. Set you apart to be a prophet to the nations. Amen. Yeremia.
Jeremiah. Katonda namuteeka mu lubuto lwa nyina. God put him in his mother's womb. Yamala dde okumutukuza. When he had already sanctified him. Hallelujah. Amen. Laini ey'omukaaga. Verse 6. Awonze ne ndyoka njogera nti woowe. Then I said, woe. Mukama Katonda. My God. Laba sinza kwogera. I cannot speak. Kubanga ndi mwana muto. Because I'm a young boy. Nayogera Mukama. And the Lord spoke. Nangamba nti. And he told me. Toyogera nti ndi mwana muto. Don't you say that I'm a young child. Kubanga eribo na je nakutumanga. Because wherever I shall send you. Jono ogendanga. Is where you shall go. Era kyonna kye nakulagira. And whatever I shall command you to do. Jono yogeranga. Is whatever you shall speak. Tobatyanga abo. Don't you ever fear them. Hallelujah. Amen. Amen. Kubanga nze ndi wamu nawe. Because I'm with you. Okukuwonya. To heal you. Bwayogera Mukama. That says the Lord. Awo Mukama nagolola omukono gwe. And the Lord stretched his hand. Nakoma kukamwa. And touched my lips. Mukama nangamba nti. And the Lord told me. Laba ntadde bigambo byange mukama wange. Behold, I've put my words in your mouth. Laba leero nkutaddewo kuba omukulu wa mawanga. I've set you apart to be the head of nations. Era omutu era owamatwale gabakabaka. And to lead all the provinces of the king. Okusimbula. To root out. N'okumenya. And to break. N'okuzikiriza. And to destroy. N'okusuula. And to put down. Okuzimba. To build. Okuzimba. To build. No kusimba. And to plant. That's what the Lord has sent Jeremiah to do. When you look at the call of Jeremiah, God had written some things about him. When he was considering himself young, the Lord touched his lips. And he told them, him, I've put my words in your mouth. Whatever you will speak, it's me that has given it to you. No one will ever alternate it. No one will ever cancel it. Let us learn this also. When you have a call upon your life, ebigambo Katonda bya kuwandikako, the words that the Lord has written about your life, those that he put in your mouth, be it a prophet, be it any leader, be it any king, be it any lion, it's not easy for anyone to cancel it. I'm talking about the calling of someone. Whoever was called with the purpose of God, the word that fulfills the purpose that the Lord called you for, no one cancels it out. No one ever stops it. No one ever stops it. Yes, or hinders it. That's why time comes when Jesus says that, behold, Nzize, I've come in the scroll of the book that was written upon me. Katonda chiyakuitira. What God called you for was written about you. No one can ever retard it. So whoever has discovered this call, there is something the Lord wants of us. There is sometimes we guess that maybe I was called. Let me start doing this. I want us to differentiate the purpose of God and ours. Katonda kyango kuita. It is very easy for the Lord to call ekisera you. Tekinatuuka. Yet time is not yet due. Ekyo kutandika okutuukiriza ebigendererwa. For you to fulfill his purposes. Kati toli bituukiriza. So you will never fulfill the purposes. Okujja konga Katonda ze. Unless the Lord has come. Nakwata kamwako. And touched your mouth. Oba naatuma. Or sent somebody. Abamu kubaweereza. Some of his servants. Neboogera eri olulimi lwo. And they speak unto your tongue. Nerujjula amaanyi. And it is filled with great power. N'amafuta. And anointing. Okutuukiriza purpose ya Katonda. To fulfill the purpose of God. After all that happening, even though you're old, the purpose of God upon your life, it will come to pass. God will fulfill it. Even though you're just a young child, what was written upon you and what the Lord has called for you, it will fulfill. I want to give you an example. It's an example of David. Last time we talked about him. Nothing happened to the life of David that was not written, but it will happen upon him. It was written upon him that he will be anointed. Never ended there. Upon his call, after the calling, there is a purpose of God that the Lord had prepared, that after him being anointed, he will tear down the lion.
Alite dubu. He would destroy the bear. Ebyo nebigwa. And those ended. Buli rugendo lonalo otambula. Every journey and every path you take. Njogere eriye yayitibwa. I speak to the called person. Katonda yaluma nyanga tonda manya. The Lord knew you knew it before you knew it. Era kyovolaba. That's why. Katonda bwayita Yona. When God calls Jonah. Kiyamuyitira kyali kirala. He called him for another thing. Yona nakola okwagala. And Jonah did his will. Njogere erigwe. I speak unto you. Ayagala okubuuka mu kuyitibwa kwa Katonda. That wants to jump out of the call of God. Ne mu bigendererwa bya Katonda. And in the purpose of God. Mazima abantu bangi tuyina ebigendererwa. Many people have our own purpose. Na yate tuiko kuyitibwa. But we have a call of God and His purpose. You might be in need of doing something. But it's not in the calling of God. The storm will hit you down. Jonah. When he was called. Chiyakola, what he did. Na kuate kubo. He called the way. The path was that was not of the purpose of God. What came next was the storm. And what came next is people to lose their properties. People lost all their properties. Lady. No musajja alaba. And gentleman watching. Wayitibwa. You were called. Naye gy'oli. But where you are. Ye wali ebigendererwa bya Katonda. Is it where the purpose of God is? Olunaku lumu. One day. Omubuulizi omu yali abuulira. One preacher was preaching. N'agamba nti Katonda yamuyita. And he said God called him. Naye ate nga tamutumanga. But never sent him. Wanono we wali ensonga. This is where the issue is. Nabuna buli gye baategekanga crusade. And he went wherever there was a crusade. Nasinzanga nabuulira. And worshipped and preached. Emirundi mingi. So many times. Katonda namugira mu kirooto. God came to him in the dream. Namugamba njagala ompereze. And he told him, I want you to serve. Naye wagana okumpereza. But you have refused to serve. Namugamba mukama. And said, Lord. Buli crusade njigenze. I go to every crusade. Ne nyimba. I sing. Ne ntendereza. I pray. Ne mbulira ne door to door. And I preach the door to door. Mukama namugamba tompereza nga kono mulundi no. And the Lord told him, you have not served me any one time. Ezengendo zoba door tambula. All those journeys that you've moved. Zibadde zizo. It has been your will. Teri rugendo nalumu. There is none of those trips. Ndaba ziringa makumi atano ze wakagenda mu. It's like a 50 that you have gone in. Na yo lugendo lu wagenda mu lwe nakutuma lwali lumu. But it was only one journey that I sent you. Ezisiga doba doweereza bibyo. The rest you've been serving your own. Mulokole wa falava. Born again that is watching. Waliwo okuyitibwa. There is a call. Waliwo nebigendererwa bya Katonda. And there is a purpose of God upon your life. Twandibanga Katonda gye yatuyitira okugenda. Maybe where the Lord has called us to go. Tetugenda ngayo. You've not gone there. Kiki kye tulina okukola. What do we want have to do? Tulindirire yatuyita. Let us wait upon the one that called us. Atukwate ku lulimi. To hold our tongues. Alungamye bigere. To lead our feet. Tusobole okuwangula. That we should overcome. Tutuuke ne ku ekyo Katonda kye yagenderera. And we achieve what the Lord has purposed for our lives. Mu linnya lya Yesu. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Ma musuba Viola kyekyo. Yes, mukama wafe Yesu yebazibwe. Musumba ayogedde nembako kyenfunye. Eriyo ebintu pasita kati ebitabula abantu ebimu ku byalemesa okutuuka ku kigendererwa kya Katonda n'okutuukiriza okuyitibwa kwabwe babiyita ebikolwa ebirungi. Waliwo musumba okubanga oweereza nembeera mu kanisa nga mwendi najja nalokoka nensanga mu kanisa nga mulimu okubuulira enjiri nentandika okusapootinga enjiri. But it's not my purpose. Yeah. It's not my call. Si chechange. Na yolo kubanda mante bantu ba supporting okubuulira enjiri. Nange ne ntandika okusupporting okubuulira enjiri. Waba genda. Nenga pastor agenze n'ababuulizi b'enjiri naye kangende mbuulira enjiri. Wamutuuka mu njiri emusanga y'abalwadde. Ne mutandika okubafaako ne mubanaaza. Ne mubagulira ebyokulya. Nze muli abamu muli omuntu omu abalowooza nti ndi mu kuyitibwa kwange. Oba ndi mu kkolo yange. Naye ng'ate gwe si yeyiyo. Naye ng'obuukidde ku ya mulala obuukidde ku kya mulala kyakola yes kyokola kirungi naye si kyo ekigendererwa kyo mu Katonda kyokola kirungi naye si kwe kuyitibwako mu Katonda bwe yali akuyita ndowooza buli muntu ayita omuntu abaako gy'amutuma ekyo kyakutumye okukola ye purpose yo mu Katonda si owaawo musumba bw'amala okumpita byonna byaŋŋambye bigenda kunnyambako okutuukiriza kiri kye yagenderedde okumpita fenna tuli bayite bangi bayite naye bwe tumala okuyitibwa abala tutuula mu kanisa ne tubeera contented ne tutanoonya mukama bwe wali ompita ekigendererwa kyo ku kuyitibwa kwange kyali ki eri omuntu nga ekigendererwa kyo okuyitibwako mu purpose yo mu Katonda
nga wajja oyige ekigambo kya Katonda omala okukiyiga oddeyo okole business obeere omwesigwa mu business eyo oyigirize Katonda okukola business mu bwesigwa ng'abantu abanaakulaba ng'engeri gy'okolamu business mu bwesigwa bagenda kwagala Katonda bategeere Katonda bakole business nga baagala Katonda nga papasi ya Katonda gwe kukyusa bantu bali abakola business okubeera nga bazikola mu mazima naye bw'osanga abulizi b'enjiri n'obukira mu kubuulira enjiri bw'osanga ba full-time ministers oga ndi full-time minister ekikyo n'okirekayo ogenda okutuuka mu maaso ga Mukama nga tolina kye wakola so bwe tuba nga tuyitiddwa mu maaso ga Katonda nga tuzze mu kanisa nga tuzze eri Katonda tunoonye ekigendererwa kya Katonda okutuyita kyeki musumba ekyokubiri kyentegedde ku papasi ya Katonda when God, Katonda waba alina purpose ku bulamu bwo automatically the purpose will protect you bwaba akuyinako purpose he will protect you because of that purpose in your life musumba abadde yogera n'embikulirwa omusajja ono musa musa yazaalibwa mu kiseera ekyokuyigganyizibwa eri abaana ba isirayiri nga n'abaana abalenzi bafa Baina quarantine. In other words, there was a quarantine. In other words, yes. Naino quarantine yalimu ekinonya okuta falao yali efudde coronavirus wekiseera ekyo. Ng'anonya baana balenzi. Balenzi bonna batibwe. Naye Bayibuli etugamba nti maama bw'amala okuzaala omwana n'amulaba nga mulungi. Maama alaba bulungi bwa mwana.